Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Sanso balaba ku mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Neebaza Mukama tyananze nno gyogereko eri abatukuvu be. Mwasuze mutya era mwasiibye mutya? Kansubire nti nno ffenna tuli bulungi. Weewaawo mbaaniriza nate mu Bible reading yaffe ompya eyakatwegattako nsaba n'obuwombeefu laba obubaka bw'osanzeeko likinga, commentinga, oluvannyuma subscribinga. Mukama agenda kunkolera obulungi. Kona ku notification bell ofuuka omutuuze owa buli lunaku mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Yes, omulwadde nsaba Mukama okuyita mu kigambo kino akuwonye. Asobeddwa ayeebuuza ebibuuzo byonna okuyita mu kigambo kino nsaba Mukama akuwonye. Nga tugenda mu Bible reading yaffe katukowola omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama Dade tukowola omulungi wange, jjawo okutegeera kwaffe ojja omaamire. Muffe temuli magezi era temuli kutegeera. Otusaasire waddaali tutambudde bubi kubanga wagamba ekigambo kyo tekituula wali kibi. Weewaawo Dadi wange tunaaze n'omusaayi gwo otutukuze tusobole okusoma Bayibuli yo ate tugitegeere tubikkulire obuziba bwo Mukama Tata. Tetusobola gisoma ne tugitegeera wootali omwoyo wa Mukama. Wootali Dadi tetusobola kumanya kiki kyoyagala twogere, kiki kyoyagala tumanye. Ndeka tutambule tuwe ekisa kitambula nga bajjajjaffe baatambula. Mu kitabo kyaffe kino Mukama Tata kye tulimu omwoyo wa Mukama atukozesa eby'ensonga. Kulembera amagenda gaffe n'amadda gaffe. Yimirira wamu naffe otusomese mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Bangi twagala kumanya, bangi twagala kutegeera. Taata kufuga, kulembera, lwana entalo mu bisitaani ze yanditweteddewo Mukama Taata kabaka wabakabaka okutulemesa okutegeera ekigambo kyo mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era buli kyonna kye tugenda okuyiga tukyongaso endagaano musaayi gwa Yesu eka kitulemu inamaani waffe tukutegeere tukubikkulirwenga enkya n'eggulo mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebala omwoyo omutukuvu nti otuuse, weebala omusumba omulungi Taata era nga tukoowoola kulembera. Essula ey'e18. Awo olwatuuka bwe yamala okwogera ne Sawulo, emmeeme ya Yonasaani n'egattibwa n'emmeeme ya Dawudi. Yonasaani n'amwagala ng'emmeeme ye. Sawulo n'amutwala ku lunaku olwo n'atamuganya kuddayo nateeka mu nnyumba ya kitaawe. Awo Yonasaani ne Dawudi ne balagaana endagaano kubanga yamwagala ng'emmeeme ye. Yonasaani ne yeeyambulamu omunagiro gwe yali ayambadde n'aguwa Dawudi n'ekyambalo kye era n'ekitala kye n'omutego gwe n'olukoba lwe. Dawudi n'agenda nga buli Sawulo gye yamutumanga n'ayisa n'amagezi. Sawulo n'amufuula omukulu w'abasajja abalwanyi. Abantu bonna ne bakisiima era n'abaddu ba Sawulo. Awo olwatuuka nga bajja, Dawudi bwe yakomawo ng'asse Omufirisuuti, abakazi ne bava mu bibuga byonna ebya Isirayiri nga bayimba era nga bazina okusisinkana ne kabaka Sawulo, nga balina ebitaasa, nga basanyuka, nga bakutte ebivuga. Abakazi ne bayimbiragana nga bazannya ne boogera nti Sawulo asse enkumi ze ne Dawudi obukumi bwe. Sawulo n'asunguwala nnyo ekigambo ekyo ne kimunyiiza, n'ayogera nti Dawudi bamuwadde obukumi, nange bampadde enkumi zokka. Kale ayinza okweyongera okuba naki wabula obwakabaka? Awo Sawulo n'amutunuulira Dawudi n'eriisa ebbi okuva ku lunaku olwo n'okweyongerayo. Awo olwatuuka enkya, omuzimu omubi ogwava eri Katonda ne gujja ku Sawulo n'amaanyi, n'alagulira wakati mu nnyumba. Dawudi n'akuba ennanga n'engalo ze nga bwe yakolanga buli lunaku. Era Sawulo yalina effumu lye mu ngalo ze. Sawulo n'akasuka effumu kubanga n'ayogera nti n'afumita Dawudi okukwasa n'ekisenge. Dawudi ne yeewomera mu maaso ge emirundi 2. Awo Sawulo n'atya Dawudi kubanga Mukama yali naye era ng'avudde ku yava amujja amufuula omukulu we ow'olukumi n'afulumingira mu Dawudi n'ayisa n'Mukama yali mangi nnyo agala Dawudi. Awo Sawulo Merabu
ndi kumuwa okumuwasa. Kyokka olwanenga entalo zogera nti gw'Abafirisuuti nti nze Isirayiri nze kyagwanira okumuwerabu muwala wa Sawulo. Awo ne bamuwa Aduliyeri Omumekolaasi okumufumbirwa. Awo Mikali muwala wa Sawulo n'ayagala Dawudi, ne babuulira Sawulo, ekigambo ekyo n'akisiima. Sawulo n'ayogera nti ndi mumuwa abeere ekyambika gy'ali, n'omukono gw'Abafirisuuti gulwane naye. Sawulo kyeyava agamba Dawudi nti leero onooba mukoddomi wange omulundi ogwokubiri. Awo Sawulo n'alagira abaddu be nti muteese ne Dawudi mu kyama, mwogere nti laba kabaka akusanyukira n'abaddu be bonna bakwagala. Kale nno kaakano beera mukoddomi wa kabaka. Awo abaddu ba Sawulo ne boogera ebigambo ebyo mu matu ga Dawudi. Dawudi n'ayogera nti mukiyita kigambo kitono okuba mukoddomi wa kabaka? Nze ani omusajja omwavu era gwe batayitamu ka buntu? Abaddu ba Sawulo ne bamubuulira nga boogera nti bw'atyo Dawudi bw'ayogedde. Sawulo n'ayogera nti bwe mutyo bwe munaagamba Dawudi nti kabaka tayagala bya buko byonna, wabula ebikuta by'Abafirisuuti 1,000 okuwalana eggwanga ku balabe ba kabaka. Era Sawulo yali alowooza okussa Dawudi omukono gw'Abafirisuuti. Awo abaddu be bwe baabuulira Dawudi ebigambo ebyo, Dawudi n'asiima nnyo okuba mukoddomi wa kabaka. Awo ennaku nga tezinnaba kuyitawo, Dawudi n'agolokoka n'agenda, ye n'abasajja be, n'atta ku Bafirisuuti abasajja 200,000. Dawudi n'aleeta ebikuta byabwe n'abiwa kabaka, omuwendo nga gutuukiridde, alyoke abeere mukoddomi wa kabaka. Awo Sawulo n'amuwa Mikali muwala we okumufumbirwa. Sawulo n'alaba n'ategeera nga Mukama ali ne Dawudi, ne Mikali muwala wa Sawulo n'amwagala. Awo Sawulo ne yeeyongera nate okutya Dawudi. Sawulo n'aba mulabe wa Dawudi ennaku zonna. Awo abaami b'Abafirisuuti ne balyoka batabaala. Awo olwatuuka buli lwe baatabaalanga, Dawudi n'ayisanga n'amagezi n'asinga abaddu ba Sawulo bonna. Erinnya lye ne lyatiikirira nnyo. Essula 19. Awo Sawulo n'agamba Yonasaani mutabani we n'abaddu be bonna batte Dawudi. Naye Yonasaani mutabani wa Sawulo yamusanyukira nnyo Dawudi. Yonasaani n'abuulira Dawudi ng'ayogera nti Sawulo kitange ayagala okukutta. Kale nno kaakano nkwegayiridde weekuume, enkya obeere mu kifo eky'ekyama weekise. Nange naafuluma ne nnyimira ku mabbali ga kitange mu nnimiro omwoli, era n'ateesa ne kitange ebigambo byo. Era bwe ndiraba ekigambo kyonna ndikubuulira. Awo Yonasaani n'ayogera ne Sawulo kitaawe ng'atenda Dawudi obulungi, n'amugamba nti kabaka tayonoonanga muddu we Dawudi, kubanga takwonoonanga ggwe, era kubanga ebikolwa bye byabanga birungi nnyo gy'oli. Kubanga yateeka obulamu bwe mu mukono gwe, n'akuba Omufirisuuti, Mukama n'akolera Isirayiri yenna obulokozi obukulu. Wabulaba n'osanyuka. Kale kiki ekikwagaza okwonoona omusaayi ogutaliiko musango, okutta Dawudi awatali nsonga? Sawulo n'awulira eddoboozi lya Yonasaani. Sawulo n'alayira nti Mukama nga bw'ali omulamu talittibwa. Yonasaani n'ayita Dawudi. Yonasaani n'amutegeeza ebigambo ebyo byonna. Yonasaani n'aleeta Dawudi eri Sawulo, n'abanga mu maaso ge ng'olubereberye. Ne waba entalo nate, Dawudi n'atabaala, n'alwana n'Abafirisuuti, n'abatta olutta olunene, ne badduka mu maaso ge. Awo omuzimu omubi ogwava eri Mukama gwali ku Sawulo, ng'atudde mu nnyumba ye, ng'akutte effumu lye mu ngalo ze, ne Dawudi ng'akuba ennanga n'engalo ze. Awo Sawulo n'agezaako okufumita Dawudi n'okumukwasa n'ekisenge n'effumu, naye ne yeemulula mu maaso ga Sawulo, n'akuba effumu mu kisenge. Dawudi n'adduka n'awona ekiro ekyo. Awo Sawulo n'atuma ababaka mu nnyumba ya Dawudi okumukuuma bamutte enkya. Mikali mukazi wa Dawudi n'amubuulira ng'ayogera nti bw'otoowonye bulamu bwe ekiro kino onottibwa enkya. Awo Mikali n'assiza Dawudi mu ddirisa
n'agenda n'adduka n'awona. Mikali n'addira terafi n'amuteeka mu kitanda, n'ateeka ekigugu eky'ebyoya by'embuzi emutwetwe, n'akibikkako embugo. Awo Sawulo bwe yatuma ababaka okukwata Dawudi, n'ayogera nti alwadde. Sawulo n'atuma ababaka okulaba Dawudi ng'ayogera nti mumundeetere mu kitanda ndyoke mutte. Awo ababaka bwe baayingira, laba, terafi ng'ali mu kitanda, ekigugu eky'ebyoya by'embuzi nga kiri emutwetwe. Sawulo n'agamba Mikali nti, onnimbidde ki bw'otyo, n'ota omulabe wange agende n'okuwona awonye? Mikali n'addamu Sawulo nti, yaŋŋambye nti kaŋŋende, nandikuttidde ki? Awo Dawudi n'adduka n'awona, n'ajja eri Samwiri e Laama, n'amubuulira byonna Sawulo bye yamukola. Ye ne Samwiri ne bagenda ne batuula e Nayosi. Ne babuulira Sawulo nti, laba, Dawudi ali e Nayosi mu Laama. Sawulo n'atuma ababaka okukwata Dawudi. Awo bwe baalaba ekibiina ky'abannabbi nga balagula, ne Samwiri ng'ayimiridde nga gwe mutwe gwabwe, awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku babaka ba Sawulo, ne balagula nabo. Awo bwe baamubuulira Sawulo, n'atuma ababaka abalala, era nabo ne balagula. Awo Sawulo n'atuma ababaka nate omulundi ogwokusatu, era nabo ne balagula. Awo naye n'agenda e Laama, n'ajja awali oluzzi olunene oluli e Sekku. N'abuuza n'ayogera nti, bali ludda wa Samwiri ne Dawudi? Ne waba eyayogera nti, laba, bali e Nayosi mu Laama. N'agendayo e Nayosi mu Laama. Omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Yeera, ne yeeyongerayo n'alagula okutuusa lwe yajja e Nayosi mu Laama. Era naye ne yeeyambulamu engoye ze, naye n'alagulira mu maaso ga Samwiri, n'agalamira nga taliiko kyayambadde, n'azibya obudde obwo n'akeesa obudde. Kyebaava boogera nti, ne Sawulo ali mu bannabbi. Yes, mbakulisawo nnyo mu Bible reading yaffe. Twebaza Yesu Kristo abasobozesa mwenna okutuneegattako. Yes, nsaba n'obwembefu omupya, likinga, commentinga, subscribinga. Mukama agenda kukola obulungi mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Katonda ekigambo kyaffe nsondagana omusaayi gwa Yesu, tuyita omwoyo gwe gukyetoolola. Eyo mwoyo wa Mukama Taata, leka ekigambo kye tukitambuliremu, tuyige obuziba bwo, tutegeere gwe ki ky'oyagala mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Buli kyonna mwatwegaseeko, mwoyo wa Mukama byatuyinza leka bitukolemu omulimu. Leka omuntu waffe ow'omunda azimbibwe mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu, webale kabaka w'abakabaka. Yesu, twebaza Mukama tukuwa akaseera kano, mbagaliza olunaku olulungi, olw'essanyu, olw'eddembe, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mbaagala nnyo, naye Mukama yasinga okutwagala. Shalom. Ndawe ebiwonvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita, ofuge sebo katukuleko ofuge mu